mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle lwa manyanzi Ssegawa Morishid mbagala nnyo ebituuse ku bantu mukwano bano babadde bakuumi ba prison bonna omu yasobodde okubanga atta munne naye neyesaanyaawo bibadde wa kyasanyu abakadde nabo ssente zaabwe zongezeddwa olowooza zivudde ku mmeka tezidda ku mmeka 07 9685 ddagala lya abo akujjanjaba bulwadde bwa ausas pressure sukaali abatawanyizibwa omugejjo amannyo nammwe abasajja nga amaanyi matono itakwe enamba oyogere nange nkufunira eddagala n'oba bweru bw'eggwanga lijja kubeera kale kutuukako kitalo nnyo kitalo ddala eri abaagalana abasobodde okubanga mwana wattu omu atta munne ate naye n'amala neyetta enjega eno ebaddewo saidi zeeyo ekakiika prison kino nno nga kisangibwa mu district ey'embalala era nga kyaliwo ng'ennaku z'omwezi 13 kitegeeza lwali lunaku lwa mande saawa emu n'eddakiika 5:55 zibeera z'olweggulo oba ez'akawungeezi omwami manyikiddwa nga Alozias Chemutai myaka 28 onono ng'abadde prison wada ku ssomero mwabayitanga bawadden kwegamba omuntu abeerawo okubanga kalabaalaba oba gotandise okujja okulambula ku basibe alabe bali mu mbeera ki tebakola bujagalalo weebityo nono nga omanyi nti abantu babeera mulimu ogumu sometimes abeera beetigiira ono yasalawo afune munne we bakola omulimu gwe gumu amanyikiddwa nga Magdalene Adong myaka 24 ononono ng'abadde saidi zaawo ku prison academy and training luzira kati omwami Chemutai Alozias ono nga enamba ye ebadde 19015 yasobodde okubanga atta muganzi we nga ye namba ye enamba ya Magdalene Adong yabadde 19109 nonno enjega eno we yabeereddewo bano ababiri babadde tebannatandika ndowooza kubeera bonna omu ayazze okuva ku lunaku olwa Saturday omukyala ndowooza jje alabe ku munne alabe ebintu bitambula bitya nonno tewali yategedde ki mbererezi kwe yavudde na ki ekyavuddeko obuzibu omwami Chemutai okufuba okulaba nga yasobodde okutta muganzi we yamukubye esasi bw'amala omukuba esasi naye bw'atyo n'asobola okubanga yetta neyeggya mu budde buli omu kyalina kyakozesa omuntu waawa mukyala w'obutwa ebiseera ebisinga naye yeewa obutwa oli wagera n'atematema omuntu naye asobola okwetematema oli wasula munne mu nnyanja naye ayinza olugenderamu kati ono waabanga akubye munne esasi ate yaba tasobola kwetuga wadde bonna bonna babeera besse naye ono olwamaze okutta muganzi we ndowooza ne yeebuuza akati ngenda bite byantya ngenda binyonyola ntya mwattu naye n'asobola okubanga yejja mu budde era baneeno emirambo gyabwe gyasobodde okubanga gitwalibwa Mbarara Regional Referral Hospital mochale eyo gibiri naye ng'ate kyannaku nnyo kibi nnyo nnyini ddala omwogezi w'amakomera omwami Frank Baine yasobodde okubanga ategeeza ku mbeera eyabaddewo era n'alaga nti nno bagenda kwongera okunoonyereza ki ekyaviiriddeko omwami oyo okukuba muganzi we ate naye neyeggya mu budde bannange omukwano guno eno muzibu naye era bw'otunulira abantu abasinga okwekuba amasasi n'okwekola ebintuntu weebityo majority abasinga obungi bantu beeyongulu ndowooza bwe balina omukwano ogwa ddala oba tugiyite true love walabanga onaatera omukyawa walabanga okola ebintu ebitategeerekeka abatalina nsonga lwaki ali ku nsi bwati abajja kujjawo naye yejjewo so kati bw'oyagala ng'omuno n'akugamba gundi ogezanga n'onkyawa
ndiye kole ekintu togamba wa alimba oba chekola chekole mwatu abamu tebachikola we batyo achikukola naye namala na chekola tafayika bobo mugandi de kunsi kale ne muguruka mulabe oba binatambula bulungi nyo ee musikane muguru mwennyonyole tikondwa chiwanzi se antu wabaddo nyenda ko wabaddo okola boti wabye sente zange mwesoti ngireyo ee kati nono eye mbere yabaddo side eyo akusaide ekitongole chama kamera si nunji ya denaka mu nakeddagala nadala chema nyo omuntu okufuuka obo kufuna omulimu eyo baba kamera ko bandoza bafuna muko kaseni kizibu nyo ee kizibu nyo abasajja abo sende za mibazi imirida. Nomula banga imiridi akuma. Pako budo okuziba. Ndoza abo mibamu kubantu wabata sani dekula. Omusirikali. Mwukumaka fanani. Gwawondo kilo okugamati nekwe kenje geri wo. Abantu beka lakaza. Yo omusirikali asonga mbele. Ajabu zimaso. Kulaba kakubidewa. Chie chidako. Chifuna bulonye nyo. Katisente hen. Tola banti yabaya abulumi. Ewe yadana ya abulumi. Aba sajabu. Aba vera kasasiro wakuru. Bane kasasiro ya unya. Kasasiro ya unya. Neyo musajwe wabanga soro vera kasasiro ya wakuru. Nalia. Nanywa. Gwenoja na umukula senteze. Wakube chukutia cha kasasiro no firao. Taba mchamu. So, mfubo kulaba nga muku umuwe sigwa. Mfubo kulaba nga mukanya. Kupakati embera jetuni mukati. Buli muntu sente wajiteka aba abalawo nnyo. Oli olaba kuteka mje simitwala asatu kwana ngakwagalamu abana bana. Kati olunga kusanze n'omulala olizisha chinzo okuddawo. So ono tebamusanze na mulala era tunamanya ki kyabaviiriddeko embeera eyo kutuukawo. Naye ng'ekikulu kya byonna omu yasobodde okubanga atta munne ate naye ne yeesanyawo kitalo nnyo kitalo ddala. Okuva saidi zeyo kachika prison mbarara. Katika akati, abakadde wano mu ggwanga lya Uganda, betugamba nti abo tutandikira okuba wa sente, bali myaka 8. Era nga kinono gavumenti ekyakitunulamu, era bo abakadde bakakkanya okuva eddala ku myaka 8 okudda ku myaka 7. Kuba bannange, gwe weebuuze, naawe ng'otudda w'oli. Mu myaka jonna gy'olimu gw'osuubira okuweza emyaka 8. Kubanga ono mu ggwanga erya Uganda omugaso okuwona emyaka 6 oba okaddiye olw'obulamu bwe tuwangaliramu n'emirimu gye tukola n'embeera gye tusiibamu kati gwe emyaka 8 olaba nti obeera kyamagero. Hey, kati abakadde be Uganda ku myaka 8 gavumenti eyina ssente ziyateekawo era wano babadde recently bafuna emitwalo ebiri kitundu emitwalo ebiri kitundu omuntu nga zezimubezaawo oba zozabalira inzeko ng'omukadde and that is ngoli munansi oweggwanga lya Uganda wobera munansi kitegezo funa zino sente stilo ino kubera nendaga muntu iraga nti noli munna Uganda osobola funa sente kati nonno andoza sija gambe sala zaabwe wabula esala zaabwe azigenda andoza zikyukamu mpola mpola kusinza kwe bebagala bano basodde okubanga babongeramu omutwalo mulamba era kati bagenda kubanga bava ku mitwalo ebiri n'ekitundu badde ku mitwalo esatu n'ekitundu sente ezo tezibaweebwa buli wiiki oba buli lunaku sente ezo abazifuna buli mwezi kitegedde bulungi nnyo ee kati nonno sende zaba kande wezi tiyo weziri. Binono na wajabere deo na fetu wabate tuwe gase kunsiyo na okuza na kuluwa wakade. Ulubera unge na kuzo omwezi 15 omwezi ogwa June. Kati ogwa mwaka guneno ando uzabate kumulamua ogwa stop elder abuse. Komia okutulugunya abakadde era nga waneno baadde bagamba to promote health and dignified aging for a national development. Yes, bwekito bwe kyabadde era nga waneno ndoze kibiina ekitwala abakadde mu nsi yonna ekimanyikiddwa nga World Abuse Awareness
oba kitwandiise olunaku lwa World Abuse Awareness Day. Luneno nkugambe lubeerawo nga buli 15 omwezi ogw'omukaaga. Basobadde okubanga mwana wattu babajjukira. Kati Minister wa Gender and Labour and Social Development, omwami yali in charge ku nsonga z'abakadde, amanyikiddwa nga Dominic Mafabi Igidudu. Ono yagezezaako okutegeeza nti we twogera ssaawa zino eno nga January abakadde abaali bafuna ssente baali bawerera ddala 314 abo nono nga bafuna ssente z'abakadde. Kati nono era agamba nti abaana babakakanyiza ne bava ku myaka 8 ne badda ku 7 osanga banaawera n'abakadde ndowooza 70 oba 8 abanaafuna ku zino ssente. Abakadde mubawe ssente kubajja 200 oba 300 ze mwabaongeza, kitegeeza nti omuntu asobera ku kyalo n'agulamu endokwa azemmere oba ez'ebimera n'asimba oba mwanyi oba ki webityo n'asobola okubanga abeezaawo mpolampola obulamu bwe. Kuba byebyo ebibeeza abantu mu kyalo, omuntu abeera n'5 n'alimisa ku ttaka buli lunaku, oba omuntu aba amuwammeka buli lunaku simanyi naye ng'obalaba balima. Embeera eri sayidi ze olugenda kuwali eri ku sayidi ey'ebyobufuzi, abamu ku bakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform nonno baneeno basobodde okubanga bawa aba MP oba ababaka essaawa 48 basobole okubanga bazaayo obukadde 4 obwabadde bubaweereddwa. Bo bagamba nti obukadde bwabaweereddwa newankubadde waliwo ababaka abamu babagamba nti ffe ssente tetunnazirabako ku akawunti zaffe, naye tunaaba tuzirabyeko tujja kubanga tuzizzaayo. Kati nabo bakyasobeddwa obukadde 40 babuzeeyo oba babulye. Yo mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu bagambe bannange kusinziira ku mbeera eriwo ssente ezo omwali badde muzikwata ne muzizaayo. Eno nga Dr. Kano Kiza Besigye wakyekalakasa agamba muse ebbeeyi y'ebintu, ebintu biri waggulu nnyo, ne banene abala opposition bo ne basalawo bwe batyo, ate yo budget nayo yagenze mu maaso n'okubanga esomebwa. Era ebyabaddemu andowooza mwabiwulidde era mwabirabye. Kale amanyi azisiga mu Rishidi, mbaagala nnyo, musibe bulungi mweraba.